So twagala kusaba mikwano gyaffe bonna abatulaba. Yiga ku appreciating nga munno. N'obwabanga house helper wa waka nga akusavinze. Say thank you. Naate ekyo kibeera mu buzibu. Waliwo bamama abamubu appreciating oli nnyo. Muzeyo tandise okubeera n'olugezigezi. Kata ebintu bizibu n'okuyiga okulaba bw'okibalansinga. So si kwebaza nnyo mukozi. Si kwebaza nnyo kubanga ate ebyo nabyo biyinza okuvaako okusasika. Abantu bagamba nti bakutenda kudduka. Oyise ne woyina okukoma.